Mwiwanga lya Mozambique bagire basala enkoko emitwalo 4 nga dina enkoko dalwala senyiga ow'enkoko. Emitwalo 4 z'enkoko bazisaze ne bazookya ne baziziika. Zino nonga enkoko zibadde zalwala omusujja gw'enkoko, senyiga w'enkoko. Nga bagamba nti zino enkoko bazijja South Africa kumbe bazireeteramu omusujja. Kati bonna babadde bazisuubula ne ze basanga Mozambique ne zikwatibwa omusujja. Bazisaze enkoko emitwalo 4 zonna ne baziziika nga bagamba nti kino kiziyiza omusujja guno okweyongera okuspreadinga mu bitundu by'eggwanga ebirala. Bwe bazisala ne bazirya zireeta senyiga babakwata mu bantu. Gy'oliddeko bw'okwata ku ndala n'okolera abantu bayinza obutabakwata bulungi naye ng'era akwata n'abantu. Bad flue. Senyiga asinga senyiga w'embizi akwata abantu. Senyiga w'ebinyonyi akwata abantu. Senyiga w'obuwundo ye yavaamu COVID. Tebalina ddagala lya senyiga tulibawe. Tuli baddugavu. Owaayi ab'ebyokwerinda bagamba nti kino kye bakoze kiyinza okuba. Nange tojjo neegomba nga nina enkoko bwe zityo ziri ku ttaka. Nembu kati omuwendo gw'enkoko n'amagi mu ggwanga erya Mozambique naddala mu kibuga ekikulu Maputo gweyongedde era nga bannansi beeyo akagi bakayita eggi lifuusa akagi. Okitegedde omuwendo gw'amagi. Ndowooza bitegedde. Si byebyo byokka wabula n'abaana babadde bakola TikTok video nga bano bannansi bazinye. Gwegira tulabe enkoko naawe. Navuddeyo nzize ku bannansi abazinye nga bamaze okuzaalisa omulwadde. Baazaalisa omulwadde ne basanyuka nnyo ne bagamba nga tekibatuukangako okuzaalisa mukyala mulungi ng'azadde kibawunsi ne baddaawo ne bakolayo ka video kabe ka TikTok nga bazina mbu baakoze obi tebalina kuzina nga basawo. Ani agamba? Ekibiina ekitwala abasawo mu ggwanga erya Namibia. Omusawo lwaki ozina ku TikTok ng'oli musawo mu kiraga tolina magezi ki ekikuzinya. Nazuula abantu abamu they go stupid. They think basobola okontrolinga buli omu the way they want. Omanyi njala nnyo omuntu alina ak'obuntu buli wobanga oli mwasa muli tojja nkuvumirawo. Era ebiseera ebisinga I don't entertain nonsense. Bendaba oyasama. Etegeeza bana basawo bakoze nonsense. No, oya abadde abanenya. Muganda wange ekibiina kiramba kyabayise mu disciplinary committee era bwe batyo bagoyereddwa ebibonerezo ebikakayo bamu bayinza n'okugobwa mu busawo oluvannyuma lw'okuzina. Nze no nalowooza nti oba baazinye nga n'omulwadde ali awo naye baazinidde ku kitanda kyerere ng'omulwadde bamaze okumutwala n'omwana we ne bagamba waayi tuzaalisiza omukyala katuzinemu tukoleka vidiyo. Katugende mu ghetto medicine awo obadde oyasama obadde ddala tolina kyoyogera naawe ambasada w'eggwanga lino mu Uganda. Ghetto medicine wamma